jaja omulabye embeera jani katuli mukudda waka and of course amazo kubanga ate mufunire ebyokulya byo tayagala bingi nnyo nga bw'olaba nti oba kale nga muntu omuntu kale bulamu bwaffe bwa bulijjo nti walisanze omukanga gamba ngulya soda ngulya kino ngulya chokoleti ngulya no jajja byayagala ayagala ennyama gye mufunidde ayagala amenvu nga mufunidde ayagala splash mumufunidde ogambye biki ebirala bya kiki ekyakyasinga okwagala jajja emiyembe ayagala nnyo ne babiyita batya mu lulimi lwammwe She's like, I need a tall lady. Don't bring me a short lady, no? Like in our family, tell your bambi. She's always like njagala ndetero muchala nga muwanvu. Yeah, nze bi njagala. So njakule tero muchala. Tuzale ko bana. Cause buli jo chombuza ko like you need to see my wife. Basun do wali, right? Ela. She's like Ela. Jajja. Kale tuli mukudda waka. Jajja womerwa akenvu. Bwalya ku kasiblashi. Bwanyumirwa obulamu. So muganda wange. It's very simple. Kyangu nnyo bwe kityo. Naye simanyi oba emyaka egyaffe gye tulimu. Tunaatuuka yeeyo. Oba baba be tulya bingi. Ebitali healthy. Tulya nnyo manufactured food. Kikosa emibiri gyaffe. Kwegamba kale manufactured food ekosa like n'obusajja bwaffe oba obukyala like n'emibazi eyo kwegamba gye tukozesanga kwegamba olwadde n'ogenda mu ddwaliro mba kukuwa emibazi oba like that n'ebyo bikosa emibiri gyaffe ya kwegamba oreva ifall sick agenda mu nsiko nanjirayo eddagala nefuna ku ddagala ate nentereera bulungi nnyo like she's like eno emibazi eddagala letufuna mu ddwaliro ono azaalwa nekizaala kitange you get it azaalwa nekizaala kitange n'azaala kitange katumala tuuka omama mwana alutere ku alutandike most people don't know about that so let me ngenda, tell you now ngenda tugenda kutuka wali wakatule bulungi wabitunyonyole bulungi yeah. Otubulira how you came out with this idea yeah. Then abantu banyonyole ne jaji ono yani Alan Cruz is my name Mr. Handsome but it's a Cruz exclusive subscribe that's the only thing you have to do nigga you don't subscribe you don't appreciate my work. That means you don't appreciate my work. But all love is so mad when I say subscribe my YouTube channel. Yeah, yeah. So tuvuddeyo jaja tumukomeza awe waka. Jaja tumukomeza awe waka. Tuvuddeyo. She's very happy. Abadde happy bambi. Abadde so happy. Oyino mmanya era nga jajja wange kaakati kwata wano jajja kwata wano abaaba ekikulu abazukulu
Tuddewo okumpasa. Tu-tu-tu-lu-tu-tu-lu-tu-lu. Oluddewo okumpasa. Tu oludde. Jaja, jaja. Mbaga. Kumba. Oluddewo. Okumpasa. Hey, jaja. Wedding bells. Oluddewo. Hey, okumpasa. Hey, oluddewo. Jaja. Kale wama. Mbaga wedde. Mbaga yange ne jajia. Neto ono jaja hati nga tambla speed. Ya tambla speed amaje. Akachupa alonze kachi. Jaja agenda wa? Jaja agenda wa? Alavi walio. Bamala para tuli kumbaga ne jaja jaja mukubye empete bye jaja kankukube empete bye ndabi kwetokote ono muwala kamukube empete bye ndabi kwetokote tokote tokote kankuku jaja jaja kati njagala tufumbe jaja tufumbe mmere jaja tufumba. Funa katiba obutebe obulala bubiri bwe buti.